webukeredde ngenguudde ziyita ku butale obw'enjawulo n'ebibuga zikwatiridde abantu abakedde okwegulira ku bya sava okujaguza amazaalibwa ga Mukama waffe Kristo Yesu ag'omulundi ogw'2021 ku luguudo oludde Gayaza we wali akatale ko Kalerwe wetuukidde wano ng'abantu beetala okkira namutala omunyage kente buli mudaala kulika abagula ebyokozesa awaka abagula amatooke ennyama envendiirwa n'ebibala abamukamula ku kyokunywa kyokka mu bantu bano abakedde okugula ebintu abasuubuzi batubuulidde nti tebagula okujjako okulamuza era bangi ensimbi ze basuubudde ebintu ziringa ezibasaze obuzibu bangi babutadde ku mbeera ey'obwavu evudde ku COVID-19 eyafukamiza ensi kati emyaka ebiri abalala balowooza nti olw'okuba okuzza abayizi masomero kusemberedde kyekiviiriddeko abangi obutasaasaanya nsimbi nga bulijjo abantu tebalina ssente leero tebaguza emmere basinga kugula nkoko ffenna tetukola kuba teryajjalya mmere nnuma buli muntu aba ayagala ali obulungi naye lugendo okulya nga olyaga emmere ya bbeeyi ettooke enkoko ya bbeeyi sima nsi eno etuyisiza bubi COVID-19 etuyisiza bubi kimu ekyokubiri gira emyaka ebiri kapito yagwawo tetulinadde kikumu omulimi atuseera mulo akasente katono nnyo mu bantu ekimu kye tukyambula bulungi olaba n'ennamba ya gavumenti ng'oli omulabi avudde mu nnamba ya gavumenti ajja n'agamba nsaliraako bambi neweebuuza kati sente ziri mu baani abantu badde tebakola ate n'ekizibu ekirala kye tulina kwe kulaba nti nno abazadde boolekedde okuzzaayo abaana ng'ennaku z'omwezi 10 era tetumanyi kyekigenda kutukola mu ggwanga lino kubanga amasomero ge nnyininnyini bali mu bizibu babadde balina looni babadde tebasasula looni totuseeko ne mulufulayo Kalerwe gye tusanze ng'abayo beekokola omwaka guno bwe balowooza nti abantu tebajjumbidde era ennyama bagisaze ebbeeyi kyokka abantu ne basigala nga balamuza bulamuza kino tusuubuza ennyama tugisuubuza wakati w'omutwalo gumu mu 12 n'omutwalo naye nga lwa mbeera yakubana tebalina ssente zente zisigaddeyo nga za bbeeyi naye ng'ennyama tetujja kugisuubuza kusukkaawo kuba tetujja kugifuna be tugiguza krisimas eziwedde ennyama ebadde ebeera mu gumu 7 ey'embuzi nga yebbeeyi gye tusuubuza leero tusuubuzza gumu kitundu naye ng'abasuubuzi bo batona batusuubulako ennyama akulira ekibiina ekigatta abakinjaji n'abatunda ennyama mu Kampala Haji Musa Ssennabulya atubuulidde nti ne ku midaala gye batadde ennyama abantu batono nnyo era naye embeera gyesigamiza ku COVID-19 naye mu kiseera kino tebannajjumbira bulungi oba embeera nti ebyenfuna si birungi naye tulina essuubi gye bunaazibira ng'embeera eze mu nteeko kyokka wadde embeera eri bw'eti asabye abakinjaji okusigala nga bakuumye omutindo okwewala okutunda ennyama eyinza okulwaza abantu ate nammwe abali b'ennyama tubasaba okugenda okuuma obulamu bwammwe nga bulamu kubanga w'ogula ennyama wakulu nnyo ekifo ky'ogulamu kisaanye okuba nga kirungi nga kirimu endabirwamu okuziyiza enfufu okugenda ku nnyama yo ate n'omuntu oyo akutemera alina okuba nga ayambadde bulungi ayambadde ettawe erinyirire erirabika obulungi nga terikubye musaayi ate mu katale Masaka abasuubuzi tusanze bazinze emikono nga beekokola embeera y'omulundi guno bagamba nti emyaka egiyise mu kaseera nga kano baba ku mugano kyokka nab'embeera ebayinze naye ng'obuzibu babutadde ku ssennyiga kolona kati saawa zino zetuliko ebintu bye twasuubudde tetubifunyeemu bitusaze kyo kyekituufu ebintu byonna biddibye pepa twamugulidde nga mumutwalo gumu nakitundu kati tumutundira mu kakaaga kasanvu tetutambulidde bulungi ffe ng'abasuubuzi abasuubula bino ebintu ebyowaka ebyokozesa abantu bayita obuyisigenda kugula byakulya era ogenda okubalaba bagenda kugula byakulya ate nebyo tebabigula bulungi oli ayitawo akutta enkoko emu mu kifo ky'oggula enkoko ebbiri essatu abantu baavu akulira akatale kano Betty Nakayiza asabye abasuubuzi mu kibuga Masaka okwongera okukuuma omutindo n'okwewala COVID-19 tubagamba okunaaba mu ngalo amazzi gaagali tubagamba okwambala masiki omu ayinza okuuma n'agamba obulwadde bwaggwayo ate era bw'omugamba n'agamba nti mpozi gwona obunsiiga gwajambadde naye ng'abantu tubakubiriza bambale masiki kuba kati waliwo obulwadde obulala obwazze nga tukyali mu buufu obwo obwa ssekukkulu egenda okukwatibwa olunaku olw'enkya.